program Zulu Amazima kuchana ya Zulu Amazima Express mbele wa makakanda the unbogebo guy that your mama ondi about kutuwa tuingi dao na tero kula wangatuku kuta barabara kabisa. So without wasting time tuli na mteso kola Derek kukula wangatuku kuta na yewe tutu kamuka yumu nyumbe no mojimanyi bulu unji nyo but wenyewe misembo zijiri nye omutubu waba azando babu watu wame ila simanyi simanyi na kumanyo wabi jigala msa tesu kuna mumu azala zala na mkazwa yali abi jigala oba njala ye mulume azala kata ina chakulia watu wame ila so mwenyewe na mwenye jukila bulu unji nyo abantu banji nyo luto mfanyi malo enda mala hanga mpado mchalo na chivone rezonti na atlist na ya feeling kwa because ya kwe wani lako nyonga alilu buto bantu banji nyo mwansini kila messages na mga mano umaro mkazi msonyi we messages ali nyinyi nyo mkazi msonyi we anadala bachala mga manyo mulume bubaitamu so I had to consider it this is the truth about this show so I had to consider it and ngambo why mchala kamukendeze ko echibone lezo so abataju kila program yo kansu emabega just wano omuchala bwe yali akawulubutonga asaba Maria bamusonyiwe atena bagamba nti omuntu gwoba okoze ekibi aba ino kusonywa so nebwe nagenda eri ba Maria ne mama we ne bagamba no bamusonyiwe tabamina mu buzibu nalinzani okukiremera ko so kamtwale ko just ka flashback siba buziza because tuli mu bwangu so matwasuze tetwe base because I had to make sure no mchalo no azala bulungi ebintu ebimusigenda bibalaga because to keep her privacy nechiti wacho mchala atuluna kutuli muluna kulwa ba mama that's why ndakadde mbalage so chiro chora na gamba nze nali ngambi mchalo no aina kuzala kulna kulwa ba mama because chujukire kibere kijukiro je tuli so chenakoze ere exactly jo azabe sabe Ozadelo saa 12 ezokumacha ze nyine nyine ne ngamba kona kula mama kaza so let me flash you back we ali mu bulumi the rate of the show olvanya tukomeo buli omwana muri mu mwana ngo mwana mukuru kati wuno kati Sate, ngapa ini semua mana wali wali sekolah itu, nisaba. Oka kanu busungu era nisaba kono sini wanga apa mende kumakuru ganga abidi. Okirize, wola bika gomu nyivu. Okirize, sumuke na imu mizibwa. Ate menyeka nyo. O menyeka? Menyeka nyo. Naba mula vieko, vera ba mumani. Ola lukuta luma luzitowa? Nyo. Luzitowa nyero menyeka nyo mumu. Mundira muno eh mundira ngotambulira mwana tambulira mwana kwe kwa kutia abakazi munazonywa kale abakazi awenja galira abakazi otambula buti mundira ngo mwana ase wansi bwati kati bwayokola mbwati munda muno kwe gambo banga guonyiga space nene space ntono mwana akuzi kwino kutambula no mulamu omchalo yobwa tobwe yali lwalero ngabo ngamina I had to consider myself ne ngambo mchalo no so I remember touching on her ne mga matino I'll make sure antino somuliko kaso without nga tewa mulongo seza nga de make making sure antino lubuto olubadde lumuludde ko nyo olubuto lwali mazibanga chi olubadde miezi 3 miezi 3 che chibonerezo at least kibadde kimasona ali muteka nino muteka ko mukono kulaba tino mchala asoluko kabata I'm very happy today I had to bring you good news nti okubalaga kontino okusaba kwa mwe na kuuliza ne ba Maria at least omchala abadde asimuno kusoko tulage ko mwana gatuna ba kuongera bulungi kitufu omwana uwo mwana uno bankugambye no twa chiro okusaba kuna biri soko mulage ko ko mwana kwa baba muto soko mulage ko bagala bakike chilira muta soko can we have to look at this abamu mwenye nyala nyo na at least I think you can see that omwana achali muto era kitufu ba muzadde this is the beauty so mchala tachali lubuto yazadde so mkwana omwana otukakasaza tucha tino osoko mwiyo sako abantu bane bamanya because njagala abali mu doubters abaloza anti no this show is not a reality show bamanye tidala what we do is the so komunoba muyose koma aba omwana tanda bada kuweza lunaku
tana wakweza lunako because I remember in the show nabaga manchino aina kuzala wabani no aina kuzala kulunako luwaba mama lo nini nini sobo wabwa weziweza kusakumena bidi nenga momuchala apati maybe in azali kambu kasu kambuze omutu waba omutu tena wamugema over mutu wala katina wamugema eh okay because te azali de mundu waliro nane wanabaga mene azali de waka so bande taza taza yazali ndo wakaso babandi bali nosoka okumugeba so kati soko mbuli benya ma salum ono ogambo cha mugana ibi mugana ogambo kisi obulamu obulamu kiki kyo sobolo okwogera kati right now ines sanyuri sanyuri mpira ko mukina simanyira kuma yali nyinyo mchala wango kuzara wajibade kitutte banga denenyo denenyo Mwuto lumulemedeko, mwuto lumulemedeko Nye mganda wani Mabiga kule wajano ni Fogera mu Neba zagwe Mbulichimwe chituse olu waliro Neba zagwe Ok, katika mbuze Onomwano muzade Otese tese kola chi Because orende rio inaya abana Maria no mulenzi Ochitagira Wajevali ne family rijo ina Atamu nuni kutuwa sema yo kuongena nabo Nabo bala katema ina vizivu nawe Osobolo kunde waka Ozado mwana embera joli moji naba Sisoba ozado mwana ni yandi bade mumbere ino Nga nenyumba erivu eti Sawa zine kuwa ino Erimufu ine ya gato ni ya nyinji Olozo mwana na agenda kuli na mumbere erivu eti Otese tese kula chi Mbaga gako wali mbine mchala wangu Kwa zula Mchala wangu ya Nali anatani kau kusiga sigo mungu Mchala wangu nanda ba mwe chitone Kwa manda mwe chitone na ngamba Nasiri wali ya wangu wakula anga mungu Ayu na ye mkua anu Namba anina kukua Yoko wakira kwa nyola wa soka katia kupa ito nya Saundi njagala uli kike bulungi Na ngamba anina kusobolo kukone kitinga Mkua anu yeje jie njamba kubira Sobolo denga tako, njiyo ina mwe chitono ili chokola wale lintu ndo gendo tani chokola kumulimo kutegele kaku nyasa Chitono inga china kusiga vifana ni wamuno kukole vitavo Kati watani sokola kunasa? Kati ngenda uemba wano, ngenda yo, nengkola yo Nga tonaba kuva munyumbe nembi? Ndi nakatani kamukama, mtajibu sobola kujira o Ok Nakatani, kana yenge sanyo ni nina mchala wangu kwe kuzara Olooza yoko kude waba Maria Kati wanda bachala wangi Pesonga Wanaono mchala Nsonga zonana zimunyo nyola muazimanyi Kati ngiri jechiri nte ya Maria wabanga ya ansonywa Bobi bazo nakule kwa sembe kukwagana na bangamba bote bakuina kwa mzimu Bangamba tawaina kwa mzimu Kati nsonga inange jangoku ngo musajja okukola n'amaanyi okulwaninga family zombi bwekyo nakyo nkirina mu kati abakyala bombi obaagala bombi mbaagala abakyala bange mbaagala bombi ok kanzira ku mama kanzala mama kulika bebi nzijukira lwe nakukwata kwa n'omukono ne kugamba ojja kuzaala I don't remember mutasobola zola kuzaala yoko ka flashback katono nyao I like proving people because doubters are very many Abantu bangi nnyo bagamba kakati atolo buto watyanga tali lubuto olololololo mwogera nnyo mwogera nnyo mutasokola show people ndowoza olubuto luno abantu abali bazadde koko mu manyi maka zino zijja ko ngo mutona atolo kuzala nyako ezijja paka wano pakao wano kasabitu ka wano duno obo ino kuzala obo ino kasoma na bwana obo ino kuzala Kaka Ogezeza koko gena mudwali lokolu butolu kulaba tino lugena mudwali Ngendede dala mudwali eritali limwa gatali abili agatali asatu Bakugamba batya Ntuka ne bagambo jja kuzala omwana na amala na asirika Nenzire waka Jesus
that's how namukwata kwa namukama mama ndia kuzala because unange na ino busungu busungu wali otulaza nyo lubuto ngutuwe wani na ukuluto so uvanyima lwaba ntoka baba ntoka banji banji I had to make sure until no ozala ochibone lezo chibako kati ouli lotia kuli bulungi nnyo era nensaba atera ninebaza era nensaba atera ninebaza kubanga kyenali mmanyi ate bwe ndabanga nkenderezaako enzala omwana wange ono n'omwami waffe bwati bwafaanana akada no kafara nono amenyindo zonna zonna tozokola soko zumingeko kakakana kano sabo kafaananira ddala ono boy mwebaza nnyo tiyebaza takyusaamu mwebaza yeebale nnyo kunkendereza ku kibonere ku kibonerezo ekyo olw'ensonga nze najoga naye bw'aba nkendereza ku mbeera gye mbaddemu nga nkaaba nga ndaaga kino kikyo kizimbe kino simu ogiteeka mu mabeero onaabba essimu yo lwaki togiteeka eno wansi w'omu ajja kunziba nnaye simu ekakasa kwatuuse kalabe kindi munda nga kikumi ayinza okukatwala omwene osimu ogikweka mu mabeere giteeka wano so kakati kambuze omwana ono wabadde manyi bino byenkubuuza twabyogeddeko oba manyi nabaddewo naye kati njagala kubuuza kulobala bibatulaba wabadde okimanyi tino ogenda kuzaala olunaku lwajjo nabadde sikimanyi ate nga kale bwe mba mwesuubi kubanga bw'obaamu ng'olimu okukkiriza kale nga mmanyi kubanga baŋŋamba bajja kunnongoosa naye mukama mulungi n'abawuliriza abansabirako nenzala buzaaza bakulongooseza nazadde bulungi tukakasa tutya ntino tebakulongoosa ndaga lubuto tulaga olubuto gwe salomo jamu mwana gwe sikwatangako kaana katobo yo kakwatira omwana gwe nasemba yo okwata yali wa sisita wange nga nemume nemumenya so nze akaana tekanaba nakuweza lunaku nze nkakwateko soko tulageko olubuto abantu naye olubuto nga luba lukyali lunene tebakulongoosa balongoosa wansi abantu balage tuno tebakulongooseza so lubuto lunyige tulabe nno temuli mwana kibutobuto that is what I tell you about this show. This is the beauty of the show. Mantu muyinza okungamba lwaki omukyalo ono mwambudde lwaki mbiraze, but it's to show you the reality because ba doubters mubeera bangi nyo mwani ngambye akyali lubuto oyo omwana siwe. So that's why mugambye nomugamba nti n'omwana amuyonseeko ate that's why mulaze ntino tebamulongooseza bulongoosa jazadde buzazi because nabadde nina okendeza kukyo so mu abantu abakazi ababeera eyo nemwewaana ng'oli lubuto n'olusunda abantu bangi nnyo abajja oboyinza okunyiiza ne bakuteeka mu mbeera ezo sisuubira nno n'omukyala aliddayo okuyingirira amaka ku kibonerezo kye twamuwa ate singa temwali mmwe because messages ajja nyingi nyo namugamba omala omukyala muleka asimulukuke omala omukyala muleka asimulukuke so we had to consider also so mama ono mwana mulenzi muwala muwala baby girl sukari kati omutumye linnya ki oyo mwana oba temuna mutuma linnya tutetenkanya naye akyali mutete bazi soko leke nze mmanyi saaza wazaddeko naye njagala nnyo abantu abali wali bamanyi abatulaba nazadde essaawa 12 zennyini ezaleero lwaleero lunaku ki olwaleero lunaku tomanyi lunaku olunaku lwa bamama naye omwana akuluma n'owunga kati mmanyi nti lunaku lwa sande ennaku z'omwezi mmanyi nti ziri mwenda era nazadde essaawa 12 ate bulungi ate waka nga bwe nakukwatako nekugamba ojja kuzaalira waka tebajja kulongoosa ate nneebaza katonda nti lunaku lwa bamama era lwe nnaku lwe nakusuubiza nekugamba ate n'ozaala bebigaalo ate omwana mulabe bwafaanane taatawo obuyindo naye omwana gwe muzaalidde mu bwenzi era afaanana nnyo taata wabwenzi olubuto walufuna muli mu maka era yalufunira mu bwenzi omwana gwebazalidde mubwenzioyagala omumanya nomwana afaanana nnyo taata obwenzi buza mutesokola jo naye ngaera kyana kirungi kinyuma okulaga ku bantuze nga tuvuddeko kwekyo tojjukira nga weekalakaasa
Nabachara era nembagamba bwenti bobanga ngoli lubuto nga wepise tojoganga mpazi ngo nisanze mmaka oberanga kul nobere uwono osirika era nebaza mama Maria waliza muna ufukamira no mwebaza amwebaza because ye asinga nokungamba nkusonyiwe mama Maria yena joli nkwebaza mukazi munnaye nkwebale nyo kunja muluno olutalo bana badde mmanyi ya kusalida nene baza katona teba asaze ato mwana nemuzala bungi atenga ndi waka omwana ono bali wabalowoza tuno walio liba taiseko mtaiya taiseko mbuni miezi yaita ko yaina muzala mwezi gwo kubirenga nakuzo mwezi 15 waina muzala mugo kubira nena kuzo mwezi 15 yeni yake jange zinzo kulimba omwana anti aiseko bataiseko naye wejogo lyange dai tufu kimwanide nebo aba yafuna ekisa mutima nga ye mukazi munnange mwebaza ye bali nyo ye bali ddala nakendeza ku busungu kubanze nze nali mbusinza ate nga nze mujoza ate nga gumujoza nebo aba yakendeza mukama amumpe kya singo okwagala omwana ono o tese tese mukulizawa because by the way wana flow muna tusonya wabanga sound simulundi akayumba ketulimo kalaba ate nenkuba eri mukutonya but I had to do this show because nabadde nino kibaleta exactly ngabo nina kisuubiza nno mukyalo ono ngengolo nakulwa bamama lo nyini nyini I know okuzaliramu because icyo cyo mwansa ne mungamba mukyala mbasoma era abantu banyinya bajya mu inbox yange nga mungamba ne mbagamba no omukyalo ono paka kulunakulwa bamama lo nyini nyini wa ino kuzala but I'm like, sisola gama, maybe katonda alikunze. Maybe, mwema doubters, maybe mjiatege rampola mpola. So, mama, omwana ono mtegeze mukulizawa. Omwana ono. Okeuka, sitegeze nyo, luwango omu. Ngedige simzalo omu. Na ye mbadde nganze, nsabanga kuluwange, nuluwa katonda. Njagala mujja wange n'omwami waffe tubeere abantu bameka tuteese kuba neetonze tukwasize wamu kati nga bwe yasazeo n'agamba nti omwana oyo akulume mu lubuto kati ye aŋŋambe nti naye omanyi muganda wange nga bwe nasazeewo ekintu kino kikulume bwe kiti mu mutima kuba kati mmanyi nti yankola ki basi nga teyansonyiwa saalikoze eki saali zadde era kati ye kirowoozo nkimuwadde ankwasizeeko kati ye mukama wange kuba mwebaza si mu bubi mwebaza ankwasizeeko njagala nnyo okumanya omuntu bw'obeera n'olubuto nga lukulemeddeko oba nga luyiseeko emyaka kulw'abakazi abajja eyo ngabamu kiki oba owulira otya oba owulira bubi nnyo mubichi oba wulira musujja oba wulira manyaga kumba kati olaba senga omwana oyo aba atuse emyezi gye emituufu okufuluma owulira bubi nnyo ne bw'otambula oba ofa kuba tosobola kulya mmere bweti
Kwa watu asoma nakulia mele ya kana wedi? Tasobola. Kati atoru kuto wino. Duba, buku babu ukiriga. Bulumana wako la wati. Ouli rango luku wako. Ate bongo utambula mune. Ouli rango afuru. Maki watanjia kufuru. Era abako zeche chintu abako mabiliza. Au wote tondo wa monsuki. Ya mani ninyo. Bobo uli tabubi. We banga ili waliko zeche. Katono mwana wala lua uwe ninyo. Nga alimunda. No tamuzala chechi milao. Nga alimundo omu. Nga atuse mbudewe. Mwana onyo katugeza sika tuba kubo nereza pake mezi nejisu kamu. Kati watu kabwati onga aludewo. Kati lua kubanti budewo ampe onari kulazi. Ajake vika kampa. Enjala zino zewe ta. Katika soke, ono uwa alike vika kampa? Kungalo. Soko kwa nyo katono nyo. Kande ude kwa mte soko la kame nyo. Kati wagundi, wanganyanya. Kajianga ka baby. Aha. I think this is better. Nozo olaba. Olaba tuno kino kiba kiragano mwana alude mu mulubuto. Kati a janga akakanyadde. Tajianga ka baby ngali. Ngali smooth. Kiragano wano yakula. Yakula dana aitake baba. Na aitake naku. Kati gwetola banti alinga omwana. Nte omukulu. Omukulu alude bweru. Nenga tanaweza lunaku. Nga tanaweza lunaku. Kati konechirira. Mtasukola. Osobola kuda kwa notulage chilira. Ate chilira sina tabuchi. Mtasokola kami. This is the beauty of this show. Bulicha lwankola show mbanja gala nya abantu. Chilira chicho. This omwana mulabe engalo ntino za mtu. Zilinge zo omwana aludde akulu chenga chalira. Emye omwana we myeze satu watu wabira. Sio chiri. Ati ze sizala anga ku mtasokola. Ati katola banti ase. Ne njala nazo zira ganti no. Tola banga zise kati. Chikula ganti chilira tanaweza na lunako. Na ya ringo mwano weda. Nkanyanya. So, wachite wachimere, tegeza mluwa luwa huo. Anjako na makalakaba mungu. Anti elati mkugani, nituwa kubanti hude kwa anteo. Nalibadile mkubikulida mungu, mula ba. Neku mkongo walika makalaka? Ya, jia kevi kalakamu. Tasuru mungu kula kati? Kwa mkukula kwa mkukula kwa mkukula. Tumufuni kakukatono nyo, haba tumumulabi. Because njagala nyo, baida kakukula mkukula. Njagala nyo, these shows. Omuchalo ono mkukula winobyo na because njagala manye tino. Tusomanze, na wetu limu kusoma. Because umuano yu, yali ya lomu lububu. Najwa no nemba gamba antino umuano, lubuto luiseko, ngenda muisako, lubuto emyezi jiteko. Mantubaga ba, chila wikaneda, lubuto lulo chale kateluna tukabutu. So, I'm just trying to do something. So that to answer you people who talk too much on YouTube. So, kaso kenda baby, salo munga kwa yamba no mwana. So, let's come here. Baby, pula. Kulaka? Mwini waka kizu. Aha. Katindu zu palamu. So, kwa lije mtasikula kanizu. Katindu wakubanti, ulo kubanti baka isi zaka, buweka tibaka. I think you can see the skin of this baby. Skin on the zamulava, nti skin yomwa nono. Eringe ya kule da. Eringe ya kule. Aha. Nenga tanaba na wadoku kweza. Tanaba na kweza wade lunaku. Tanaba kweza lunaku, but you can look at the skin. Eringe yomu tomu kulu. I think people will have learned. But doubters. Never kaza abadi yomu ya abadi yunga mwingida makagaba. I think we are learning. I think we shall learn from here. I think from today, at least you respect woman. So, mama. Mkwano kwa eri jwa suze. Jwa suze mzo mwano. Alimu kuya ambako. Agenda kuya ambako paka di. Aanti yang ambye. Mtechava dechi mnyambia. Kiafrumi. Kati nzireye wabawa ange. Kati wagenda situlo mbugu wu. Nobu mwano. Ate mbugu guga amba wagenda situlo haka vera haka dugavu. Naka besa ni kona alizamu mwana. Maybe tu yomwano vilete. Ee, era nsaba n'abantu abalina obuyambi bampayo ku kuzina zina kubane buno sitibu wange. Oyagala bakuwa yo buzina? Ee, mwete. Abantu abakazi nga bakunyigira nga bala bonyi oyingirida makaga abo nawo. Ato oyagala bakuwa nga bala wango obanyi. Anti kakati olaba taata. Buli muntu bwe wetonda. Ne babanga bawo nga omukoze ensobi. N'ofukamira wati nomuga ntaata wabana nsaba kunsonyiwa. Bw'abaga ludde bw'ati. Aso mkoni. Hatina baba uliriza na balaba. Nisaba ukunsunyiwa. Hatina inayo wakayambi konanga asubula. Na agama. Mchana wani yakona chino. Kamba weleze bave mumbere eno. Kamba weleze bave mumbere eno.
kamwereze okwovulo era mugamba nti mukama amugere kyasinga okwagala kubanga kuba nabo senga tebasaba saala ezo senga ndi kunkinga era singa tebanteeka ku pressure sanga sayina samfunye kyenkola naye nange waki wandinebazizaako bannange wadde nakuyisa mu mbeera embi naye nakuyisa mu mbeera embi naye era nenkwebaza kubanga era senga siggwe osanga saalituuse ku lunaku lwabamaama okubeera nga nze bebi ngoye go situdde nga nze situdde obulungi bwe nti ngamba mukama yeebaza ani muzeyi sewo nakubuuziza dda omukyalo ono omuteeketeekedde ki okuva kati because sandi agadde mulaba nakawere ngaali mu mbeera eno bweti saazi no bayinza okuba nga bamusuza saazi no bayinza okuba nga waliwo amunyiga amuyambako era enaku bampadde bbiri era enaku bamuwadde bbiri bampadde olwaleero sande enkya mande olwokubiri bwebayidi naku oluddako okunafuna gyolaga ate nolaba n'omwami obwedda mukubirako simu esimu nga yagityeko kati gwesewo kiki ekikugisaako essimu yabadde amanyi bansaze ngaabanyi babanjaa naye nze nakuvudde nakugambye omukyala gwe beera mugumu omukyala buli kimu kino kigenda tteri yabadde amanyi biiru y'amaani nabadde nsuubira biiru biiru ate waya mugala engeri gye nakatandika okukola sente zijja bulu kati kambuze omukyala ono gwe wamuyimiza mu kizibu kino kyova olaba nnemerako nnyo nga nkubuuza omuteeketeekedde ki because gwe wamuyimiza mu kizibu kino era ndi mukuteeka mu bbanga nga lya mwezi gumu ena kuba tumuvuddewo wano nanfunye awantu aw embeera yonna eyaliwo kikye wagiyigirako embeera kati nga nze omusajja embeera eyaliwo enyiga gye yanyigamu negye yatunyigamu n'omukyala nga mampulira nakwatibwako simanyi nabwe nyinza kunyonyola musajja munnange naye mpulira saagala muntu musajja nga nze oba muntu mulala nga nze embeera gye nayitamu emutuuku by the way nga sinabagenda wala lwaki nziza wano nensiriikirira because nsomye message ku simu yange mbadde wano kushonasoma message ku simu yange naye nsobola bagamba nti no inna lillahi wa inna ilahi rajihuna mbadde wano nibasindikira message nibagamba nti no omukyala oli ageno sandi agadde muyingiza mweno program naye omukyala oli getwa mutesokola oba tusobola okuyingiza ekifaananyi kyawali bagamba omukyala gwetwayingiza gwetwakola ku programu eyo gwetwakolako programu eyo abaana balonda magumba nibagamba nti no yafiiridde omulago era lwakino abali mukusimbula bagenda mbaali atende ku sho siina kyesobola kukola nenjagadde okirayisizaawo amagambo nabagambye omukyalo oyo afudde otherwise i will meet siina kyakola ya so i remember bamujukira im sorry to bring it but mbadde nyina kibagamba bakungamba katikati mutabani we abakunsindikira message ankobije nasindika message bade bize nasindika message nagamba maama yafudde bamututte omudwaliro ki enaafa so the rest maybe I'll bring it in the show just making sure no maybe I'll bring it the other time naye right now sisobola genda because already I'm in the show ate ndiwala so nothing I can do so I'm sorry to bring in that naye mama obadde okyangamba nno kiki kyoyigirako kyenyigirako nti embeera engeri gye kale okweyisa obubi ku muntu si kintu kirungi naddala nganze omukyala si kwoyisa ku muntu omukyala wagwe wawasa ono gwe wamuleetera obuzibu mukyala wange ono n'omukyala wange omukadde kuba senga saawankawanka mukyala olwa kufuna mukyala mulala ensanga bino tebyandibaddeobweriki ate era senga omukyala oli saamusindikana mukyalo nembeera nga tutambulira wamu mubulamu obulungi osanga omukyalo ono teyandifunye buzibu bubaddewo ate nga ne mukyala wange naye teyandifunye buzibu bubaddewo oli lubuto owaanyankuba oli mukwepikoaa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 a
kati yao ne tugamba njize bingi ale no echo no kunyikira okola kwa mchala ngumya nyo na gende ja kola osobola neyo sometimes we missing and nzu kufane neba katika mbuze omulimu kwa bloko ogenda kuvako ngo kwa bloka kandi mkangeri nchirinji wano watu wao kawo kusula ino kumala yeni na kuzani ni mafu jesente mkama wanga kusula mungaye nje umanyiri nienda mtunya wuko wakati yu mtuna umuntu wa mwala sokolo kwa saganyo nili mjo nize nafunyo umulimu wa mwala kunasi omuchalo no yeta ago kuja wali wano ba oba mwana mwana zado mwana nga isekero ulia nga wana kawele mbibalia osinga wu wakati ndo wengi ni mbani nabidogo ni wadisi ya mbede to sembe deyo nkulira kato shake sasa wazande juu saa kuminabidi orubu ya mbani ya kambuza wajia luto luchalikumeni obo mazo kuzala kati nzeke nazade kuminabidi kati nodusi wenkia kati wendusi wenkia nabana damu adayo musistini to musibira wu ero singana nsibye kende niyo kati nange nete lisomole kawo ono eyi atenga lwacho mole kawo lokuba embera ambi lwacho yagala mole kawo ate ngenda kutoba nange kati ola batukola katola we tuli nuno mwana taina kya yambala taina kichovu abantu nsabye aina aina ko buyandi I think that is bovulo akapale kasaneto mulete ebintu banange musobolo bi kunaba yange yo musobola sometimes mbasaga na bawa namba za bana bana because muba kumira nyane muba tawanya atagwe lwacho tusaba atengo waenda atengo ne muba vuma bamu but something omuntu bwagamba sorry omchalo no musasira because nayo lusi biya kolanga yakolanga kulaba naye nga yekumira mu kintu ekintu tachiva mu renda okubera mu mbere no mama wali wali isiza ko ko olubuto wali ofunye ko mu mbere ngo olubuto sirufunanga ko era oluoyo omwana leba akuletedde ebizibu tulandetedde ebizibu omwana ono bwoba omulabirira nga yayitako oku because manyi baprimacha bwoba nga bazadde omwana nga takuuse bafuna engeri gye bamulabiriramu kati noono aba yayitako olina embeera gy'oyimulabiramu ey'enjawulo ku baana balala bobozadde mwana kuba ye aba akuse yali maze ndaba n'enviiri ze za mwana okiraba Neviri zaze zino mwana hizo kuza yogera nokodo. Kati ono ye mukazi mukuru. Kati kaba mukazi mukuru ofunya ekyogero. Koba ofunya akwa kasabuni. Ojja ko skini eri. Nda ero me yamakala kambala makala kamba. Zino vya kwa skini akalungi. Ofuna yakwa da akavumba ake bitanonga kali kiria no yamba ze kyana kyo bulyo match tuba kati nga nawe bwo kirapa. Ye kirana kirungi. Tara kirungi. Ozo gama sikana bwenzi. No, no, since I know that we are going to have a second to go in a second. I'm going to have a second. No, I'm going to have a pomera. Oh, you're worried. No, I'm going to have a pomera. I'm going to have a pomera. I'm going to have a madema nyo numiri wa chakati utandise no kujukula haa mtu yogala bakubuza baite kao lwachito yogala yogere lwachito yogala blanze kanji yogere yogala chenja kala lwachito yogala yogere na nywa muwaraji ama kumbako kare sinyo nyo just kumbako chenja kala kubuza chisemba nyo kubuza kati ya muna nge vizibu mchano unuba hina ya nywa waraji because ya hine vizibu vini ngabo manye nako olubuto luise ya tuka na yetamwa because nza walo na mula wanganga olubuto alukuba akuba bwati nange ne feel ngo muzibu ne mbone ngamba really oyo gede kitofu ngo olubuto waide eh ate ngo olubuto alukuba akuba alusunda sunda bwati ngalinga gamba omwana lwachi tofu embere mbi ekozi se kintu wa muntu nakuteka mu kintu ekidala ompuli ya bulungi nyo embere mbi agamba anti kirabe ekyo kyayo nonekera muwala gi natamanya nti embeera mbi onoonya tulo ate webaka weddakiikaezi tuwalagi kati omuntu bwabanga osula mu nyumba eno bweti era naye oba olina okunoonyayo kawalagi ate kati nze neetegeka kuba kati kebango byennaku ziweddeyo kati kanaakaana kafe kadde eri mu bbulooka nze awo nenzirako mami ate munetunamuleka kasookeka kutukeko ekiri atunonye sente
Osanga nti abalabi n'abawuliriza. Bana akuyamba. Osobola agenda n'agamba na kati ayinza okugamba gwe. N'agamba nti naye omukyalo oyo nze wemba nina engoye zange tazooza. Kati gw'ongamba nti onuma ayinayo ez'omutwalo. Genda ozooze. Genda ozooze. Kati bw'okola obulungi ogenda okulabira n'agamba nti nina ekisuuka kyajjamu ebituli. Omwana taakyeyalire nga gw'oyuzaamu ng'olwo omwana akola ki? Akula. Kati nze kye mbuuza. Gwe mukubeera mu mbeera eno yonna yonna. Wayingirira omusajja ayina famire lwaki omaze okumuzaalira lwaki omwana bwakula muno ogamba waayi wayi oli wali na famire yo genda nange ntandika obulamu bwange obupya sisobola mugobaganya bwenda si gwe mugobaganya si kumugobaganya bw'okumuta gwe nawe n'otandika obulamu bwo sijja kumuta ekyokumuta kyo tekiriimu olw'ensonga bambi katata tusobye nako bambi n'olukumi netulyako ekikomano netuleka ebitaano tegeera. Wega mana yako akubereddewo akulaze love. Mumbe obugambo bwavuddewo. Bubo bulabe era nange bulaba. Bulabe. Kati bwabanga ne kisi ne kusa. Sawa nga ina mapenzi musajja muzungu. Ne kuguloka guloka nga kigambo kwe kiri. Sinza mulekera mbani nokola ekikumi kyaffe ne mmuga nti naye omanyi. Nawe leeta ye binanga ti nfunye eta ate nkuba muyembe ate muleka bw'otyo. Kuba naye ku buswazi buno wabulyako. Kati bw'omuleka mweyembe era oba weerabidde. Sibe bakola. Abaana abalala wali ozaddeko baliwa? Abaana baliwa abo basoma. Baliwa basawo kitaabwe? Ababiri baliwa ssenga waabwe, ababiri baliwa taata waabwe. Bali mu kusoma baana bana? Ono wakutaano? Kaana kaffe kagalanda kano. Tokyayongerayo n'omusajja ngani? Omusajja kati kambuuza bonna bayagala okuddamu okuzaala era ng'owasa mulala oba ng'ogenda wa mama Maria? Ayina kuddawa mama Maria. Kati ono omukkiriza nadda wa mama Maria azaale? Katokiriza mugabane nzikiriza bulungi nnyo olw'ensonga mukazi nnyo ate mukazi muzadde ate mukkiriza awatali buzibu wabula olw'okuteesa era kyobola nti ensaba tuteese tube kimubana nge nayingira mu kika nga balina bamaliya ate nange ndeese owala oleese ono oleese omwana omuwala sukaali ok oyina kyewandyagadde okwogera ekisemba y'omuganda wange kiki yogera tuwulire Nadi agadde okwebaza okwebaza mukama wange ne okwebaza mama Maria olw'okunsonyiwa kubaekyo nali sikisuubira ku bikolobero bye nali nkoze nali sikisuubira nenebaza ne mukyala wange oyo aliwo wamu ne mama Maria wamu okubaawo naddala omukyala ono okubaawo mu mbeera yonna gye twayitamu yombagana konna konna omulala yandikoze ki yandinviiridde n'agenda naye yasobola okula ky'okubeerawo naawe okwebaza okujja n'otutabaganya kubanga wakati wa mama Maria nali sisuubira hope ya kuyambibwa kwonna ate wakati woono n'onyambako omukyalo ono okutuuka wazadde nga byonna wali okyayinayeko essuubira omukyalo ono simulukuka essuubi lyali liweddemu kati kambuuze mba mutamukiriza kusimulukuka wali oteeseteese kukolaki nandigenze ekimuddu gye bayambira ku bakyala bantu ne basala musale nakugamba bwatyo bwe yali badde agenze ekimuddu yagamba omwana nga bw'akulemye okuzaala kankuleke weesalira amagezi akulimaga amagezi teyagafuna yagamba anti omwana akulemye okuzaala gwewanjija mumaka agamba nze nja kuleka nga bw'oli ngayagala kuleka n'olubuto nemugamba ekyokola siina n'akali amaga gakagamanya eki enkyusa gegakakyusa kati n'enguma ntezokola bwejo oli muganda si mmwe bano abatta Kabaka kati musanyufu lwakuba kiraba kiriko ettama nga kyafulumye nga kiri kiriya mbobada amwenyamwenya bwakisitula bwakiwembejja yamanyi ne bwebakyambula bwakyambula basajja mwagala nnyo ebiwedde naye lwakuba kataata era nkaagala obuzibu obumu bambe kabulwanyi naye obudde obwo nako kalemererwa ok mutasa okubula bannaye tshoti gimanyi si bekiri wenakyamutasakola nakyowandyagadde okwogera maama kiki kyewandyagadde ogamba abakulaba abandaba banaye munansonyiwa ku luno olunaku lwaba maama olunaku lwaba maama nga bwe nakusuubiza olw'abakyala mwenna abazadde nga nze kensitudde omwana sikyaddamu kufukamira kasana afukamira nnyo
abansabiddeko mbeebaza Mukama abampere kye musinga okwagala. Ate kye nsaba bannaye abali eyo mwenna, kye nsaba kye nnakola temukikolanga, ate temukikoleranga ddala. Kye nsaba abali eyo ng'olinayo kovulo, olinayo akapale, olinayo akasuuka akayulifu kampereze tukuze omwana ono. Bannange temunyiiga bakyala bannange, nsaba kunsonyiwa. Kye nnakola sijja kuki, siri kiddamu, ate nkubira n'omulanga abalala. Waliwo abalowooza nti no wali mu katemba, walioza bino bintu byali bya ddala. Abantu bwe batyo bwe boogera, omanyi oli nga tannafiirwa, tannafuna kisolo nti kiridde enkoko, tayinza kumanya nti eyo bagiridde. Naye kati nze akikombyeko, ayagala antuukeko anneebuuzeeko, amanyi obuzibu bwe mpiseemu ne bwe ntuuseemu okukola ki mukino okuzaayo. Kati ye bw'abanga agambye nti oyo katemba naye ajja amuzannyemu nga naye luli awo lulemeddeko naye ajja akizannyemu, lubeeraawo nga lukulumbadde, ng'ayagala afulume nga takola ki, nga tafuluma. Kati nze ayogera amazima ekibadde mu nze, neebaza abansabiddeko, nenkwebaza nti weebale nnyo weebali ddasi. Ekyokuwa siina kuba siina, naye Mukama akupira ekyosinga okwagala. Obulamu ofunanga nnyo n'otokaddi wanga mute. Amina! Ofune. Nsabira n'omukazi nfune. Oyongereko bwongezi. Kati njagala ofune mu Amerika. Fune mu Amerika? Nga bw'oba ng'olinnya emmotoka. Nga bw'oba ng'olinnya emmotoka. Nga olina ku ssente. Ate bw'oba ng'ofunye emmotoka. Eberenge ya Bobi Wine nga bagenda okukuba amasasi n'okulaga nti awo bakuba. Ya Bobi Wine bw'ete bw'ebera. Nga gwawo oyitawo. Mwe munyumye emmotoka ya Bobi Wine. Ate ono mwana muzadde ku mulembe gwa People Power. Senga tukubadde gwa People Power sanga tebafunye. Kazi munyumye emmotoka ya Bobi Wine. Okugamba bwe bagenda mukuba amasasi mugamba. Bakuba kati kyagala. Mugamba bagenda kukuba. Awo bagenda kuba toyitawo. Nga gw'owetera eri. Amina. Atagale bulungi nganze nga gwe bakyala lunaku lw'abakyala. Mukazi adde wali nganze bwe nnazzeewo. Naye azaale. Azaale buzaale ate nga muzungu. Amina. Asinge kwangu wo wange era muzungu naye kyemwawula nzi. Maama Maria Mukama akumpeera olusa. Wandyagadde ba Maria okujja okulaba ku muto waabwe. Bamusitule nako. Bamusitulweko kubanga Maria bw'aba afumbirwa. Ono ateekwa okuba metroni oba flower girl. Kubanga ekyana nawe kiraba kiributi. Kiraba kirikiri. Kiraga abantu abana kiraga abantu. Kyana nawe. Kicho kiina n'amatama. Mbooko kirabe oluyindo lwa tata waakyo naye muna abasajja baba leeduwedde kyali teyali abuuse naye okirabye. Okay, olaba kinyirira bwe kityo nga kyaluna tekinnawa kuweza lunaku. Kyaddawo kya ssaawa busaawa okuva ssaawa 12 okutuuka kati muteesa okukola ssaawa mmeka okutuuka ssaawa nnya zino ze tulagidde kosho ssaawa zipanga ndowooza era nasinga kumi. It's 1 hour n'ogundi. Just 12. 12 hours. Okuva 12 okutuuka nnya ezekiro nga tewali 12. Nanti mchana. Wasomera 12 ne for that is 16. Wasomera somero chi primary ya chi mtoto. Primary sasa ziwa siyo. Mchana yeye. 16. Sasa jamu asomera wala. 16 hours. Ako mchibuga mwa ite muga manya. Mchibuga na somera kusema ti chat zilanga. Program zura mazima ano kuchana kwa zura mazima. Sasa singo mchana kwa magambia. Bobo inayo lugoye. Osobola kuba nga toyina kagoye kasobola tuka mwana na at least olukumi lwo onoluisa onjadulieta era njadula njula mmakono jamu era tujja kola show ndomuwe nga mulaba mwemwiza kuba nga mwamunyigira samoya naye ekyokuba nga muzadde omwana aleme kulira mu mpewo bwekyo ate musajja kyenkukubira ekirala kyenkugamba genda okole genda okole vva mu bwenzi kati abakazi boyina ze sobola kugamba ndi ono mukazi mute sisobola kugamba ndi oki wabula mama Maria mwaki mwetegefu kusonyiwa. Tula wansi otunulire nti kati oyina abaana. Abaana abasatu obapulaningidde ki mu nsi muno. Tojja bapulaningira ng'osula mu nju efaanana bw'eti. Ate nga siiye. Ate nga siiyo, saa yonna bagenda kugoba. So bwentyo bwe mbadde mumaluka kanene andibonye mu gaida gaida tyo mamaundi abauta tulin'omukyala ya tulin'omukyala ono wanayo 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 tesikoyagala niyongere. Just akalozo kempa omusajja akule. Akule? Akule, akule. Akule? Ngane nga ndaba akasajja kakulu kaira n'ekyo. Ante so asobola okuba nga mukulu naye ku baana abasatu ate nga akyakola ebimu. Akule? Mama, n'abantu bagambe, wabadde teweetegese, wazadde teweetegese. Si bwe kiri? Wazadde nga tomanyi tulogenda kuzaala. Nga nabivaako eby'okuzaala. Kakati saawa zino.
nze ngobo ebintu byokozesa omwana tobiyina siba kiri siyina toyina awo okay siyina naye okwegwe nga bwolaba omuntu azadde kibebi kye nga kino yali badde asuzibwe bwati omwana nengoye really namumula abantu n'omwana muto kitegeeza bwoba nga muzadde jjo twandibadde tusuubira mmwe abali eyo abagagga abalina esente mwandibadde nga mwaguza ebintu bino nga bipya kati tondoza mteso kola, you can zoom to this clothes, they're old clothes. Era mulaba n'ebigoye mama byatadde mu omwana bito. Naye gwe wandibadde omutadde mu mu babiyita biki ebyo? Mteso kola bi. Baby bag, baby nesty. Oh, bulaa. Baby nesty. Biki baby biki? Baby nesty. Nanga abazaalako mu ngambi. Waliwo bino bisimanyi bi kino kigoye kibeera kya white kino. Ani kino kye bayita baby nesty. Bamuyingiza mbwe bati ne basimanyi. Kino mama kino kye kino the baby show. Ah, baby show ateka bakatono bwe kati. Arezadda. Baby show byadda. Ati feze bantu situlira nga. Ate kati gwe gwe guno omulembe. Baby nest yeliko kati. Baby nest. Nga muyingiza mno siba uzipu wano bwe wati. Toto ko bino bisuka. Omukyala kale mugulire yoko baby nest banange. Mugulire yoko baby nest. Ya mwana na yakule. Mwana ayinza kuba taina musango. Mwana taina musango adizavinga something better. So tu kwa tida wa mtu zimbe guanga liya fe. Yeso nolwa chinja kendo kule trashenu no kusawa. Okusawa ke mwasawa. Atete munga nekutu ukiride. Umaru kakande tuwede na mteso kola deri. Kitu singano na kuoludako. Bye bye for now. Mbaide nga sila wagenda. Nga sila wagenda. Mteso kolo ya gala kwasa sigiri ya bande. Sigiri ya riemu. Tena fumba na bienda. Bilenti nabuli chimicho na lae mchala unageza kwa basa janja baboba ngamba chimu nti mchala ye mulwadde bukadde unfortunately nze nali ndabye nti no ebintu bya magumba binzo kumuvira ko this is the reality of the show when I come here and I talk about this show abanji mwogera binyi na anyway sagala kwogera binjo mtu ya food tusikana na ko luddako bye bye maruka kande tende mtaso kwa Derek you can subscribe and add on bye bye for now. Take a dog, Lavanga, Simul Kukaburuji, Avamun Bere, because I live in Napula, Sars of Chalo, Yarimu, Mibuman. Nay, be not your Napula go up in Wing Zam. Chicho take a dog, Lavanga, Asimu Avamuman. And I know what to do. So I will say, I'm go Saraku Yambi. What was about all of my Yama Tara Kulabo going to give out Chawa? Oh, yeah, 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 ye